Chirichita baganda bange, oh yeah. Omukwano gunuma. Esanyo linzita. Bobi Young Kablaza. Kulikayo. Kulika magombe gekomera. Kuliko obusajja. Tubadde eno nga tukusabira. Tubadde eno nga tukubanja. Bannange Bobi Young akomyewo. Aweereddwa bbeero. Kukakalu kakakadde kalamba akobuliwo. Bino byabaddewo lunaku lwaggulo ng'ennaku z'omwezi mwenda wali ku kkooti y'amagye ey'e Makindye. Oluvannyuma lw'emyezi ena bweddu nga Bobi Young ali mu kkomera eri e Luzira olwaleero ateereddwa kati alya butaala. Kinajjukirwa nti Bobi Young yawambibwa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa January bwe yali ava Mbarara mu kivvulu kya Spice Diana mukazi wa Muhoozi kati era nga Spice Diana olwamala okuwambisa Bobi Young n'agenda mbufumbe wa Muhoozi kati yafumba yatokose ttooke kitalo nnyo. Muganda waffe Bobi Young Okuva Lweyawambibwa nga 22 omwezi ogwa January. Muganda waffe twamunoonya ne tunoonya Bobi Young jali ne twebuuza Bobi Young jali nga tewali amutulaga. Bobi Young twamunoonyeza ebbanga ddene nga tewali gye tumusanga era nga talabikako. Wabula olwa pressure yateekebwako pulezidenti w'eggwanga Uganda, pressure yateekebwako bannayuganda, pressure yateekebwako banna struggle, pressure yateekebwako ab'enganda abako n'emikwano, pressure yateekebwako okuva mu nsi yonna. Bobi Young abasajja baamuggyayo gye baali bamukwese. Bobi Young n'asimbibwa mu kkooti y'amagye e Makindye mu bubba mu mankwetu era naggulwako omusango ogw'okwogera ebigambo eby'obusagwa. Naggulwako omusango ogw'okwogera ebigambo mbu ebijja abantu ku mulamwa. Naggulwako omusango omunene ogw'okunyiiza Museveni. Kati olwaleero ndi musanyufu olwa pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olw'omulimu gw'akoze entakera okubanja Bobi Young ne pressure gy'atadde kuba awa Museveni obuyambi okutuusa Museveni lw'alemereddwa n'ata Bobi Young. Nkukakasa nti n'abo bannaffe abakyali mu nkomyo Museveni agenda kubata kuba obuyambi bo butandise okwesala. Twalabye jjo omukulembeze w'eggwanga ng'asisinkanye aba European Union yabagambye ebigambo bingi era mu bino Museveni kye kimuleetedde okuta Bobi Young. Yabagambye temuddamu kuwa Museveni ensimbi, buli lwemumuwola ensimbi azikwatamu baana baffe n'abasiba n'abatta n'abatulugunya n'okutugumbula bannayuganda bonna n'okubba akalulu kati ensimbi zikome okumuweebwa. Bino Museveni byamumaze amaanyi n'agamba kantandike nte abasibe musanyuse Bobi Wine osanga analeka abazungu ne bampola ensimbi. Tebigenda kuggwa bwe bityo, twajja kutwala buyinza bukulembeze wa ggwanga si twajja kuzannyamu. Kati Bobi Young oluteereddwa nda abadde mu kkooti olumutadde Secretary General David Lewis Lubongoya n'amusanyukira n'amukulisaayo era Bobi Young oluvuddaawo n'ayolekera emagere maka ga pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne pulezidenti naye n'amukulisaayo era n'ekikonde nekyambukirawo waggulu nti people power, our power, our power, people power. Kulikayo Bobi Young era pulezidenti n'amwebaza okuba omuvumu n'amwebaza okulemera ku mulamwa obutakyukakyuka na bigambo bye n'amugamba nti obusibe buggwa era ne Museveni ajja agenda. Tulina okulwana paka nga kituukiridde. Bobi Young naye agumiza pulezidenti nti pulezidenti sivanga ku mulamwa, nkyali ku mulamwa era nja kulwanira ddala
paka nga Museveni tumuje mu ntebe asaga. Tujja kulwana, tujja kukola buli ekisaanidde wansi w'enjuba paka nga Museveni agenze. Nze sivanga kumulamwa era sigenda kuguvaako nga Bobi yanga. Bobi yanga kulikayo mwana wa taata. Ati olw'okubanga Bobi yanga akomyewo, twongere tubanje bannaffe abalala abakyaliyo. Kinsanyusizza okubanga akomyewo nga musanyufu era nga azzaamu amaanyi nti obusibe buggwa, mu biki ebyekkomera tubisavinga ne biggwa ne tutava ku mulamwa. Ntwala okusiima kwange eri bannannuupu banna People Power okusingira ddala Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine akoze omulimu omunene okulaba nga Bobi yanga ateebwa, okulaba nga Bobi yanga ava mu nkomyo, okulaba nga Bobi yanga obusajja bumusesema, okulaba nga Bobi yanga akomawo ne tuddamu okweyagala naye era ne tuddamu okulwana ffenna. Nebaza Secretary General David Lewis Lubongoya byonna by'okoze Mukama waffe tusiima. Nebaza bannamateeka abadde mu musango guno nga bano babadde bakulembeddwamu munnamateeka Kanso Katana Benjamin ne bannamateeka abalala babadde akola nabo abakoze omulimu omunene okulaba nga Bobi yanga vayo kibadde kya kabi. Nebaza maama wa Bobi yanga olw'omutima ogwa sitiiru gw'alina, olw'essaala z'abadde asaba buli kanaku tulaba nti omwana we avaayo. Nebaza bakyali ba Bobi yanga, nebaza ba foot soldier mwenna gye muli, nebaza bannayuganda abali e Uganda n'emitala w'amayanja ku byeyo byesaala zammwe okwekalakaasa kwammwe abadde beekalakaasa buli lukedde ku World Bank, ku IMF, ku Secretary of State, byonna gye mubadde mwekalakaasa bannange tusiimye. Amaanyi gammwe, obudde bwammwe kya muwendo, n'obuvumu bwammwe kya muwendo. Singa simmwe Bobi yanga tebandi musesemye, kati nno tuongeze jjiya n'abalala bakyaliyo abangi nabo musajja abaseseme. Ate si kubasesema busesemi, wabula tumuje mu ntebe baana abalemedde tubeesumululire, tubajje mbuwambe, tubajje mbusibe. Bannange obusibe buggwa, Bobi yanga akomyewo naye kyali onsalidde akaviiri n'akalevu. Bobi yanga kulikayo mwana wa ssebo, kino kya muwendo, kino kya tabu. Bobi yanga akomyewo. Maliriza ngamba nti free all political prisoners Uganda, bring our people back. Come on, bring back our people. Bobi yanga bwe nakusinkana onsabe ekifiikyo ekya KFC, osokole ku KFC oyoza akawunga mu lubuto n'ebijanjaalo by'ekkomera by'obadde osiibako. Tujja kwebala.